mwekumi deku lugogoma chikumi munya katonyeze mwenda success farmer ekitegeza buwanguzi ede chikazidi abiri munya ezese kusawa enya tugenda kubera wano paka kumacha enayate tulina akadde katono nyo unakorwa lero kubanga ate waliwo entekateka endala soka tukozese akadde ketulina tusobole okola ekyo kye tulina okola mbeba z'okubanga mwekumidde kweno bannange jengeri sibuka ekyanja nelibuna Uganda yonna amanya gange nze Sanike Omubede ndi musanyufu nnyo buli lwe mbeera wano ngakimanyi wali abantu babiri basatu oba oliawo abatuwuliriza mikwano gyaffe abali emitala w'amayanja osobola okugenda ku essimu yo notekamu Mgogo Play Store notekamu Success Radio Uganda oba osobola okutufuna buterevu nnyo laku z'omwezi ziri abiri mu mukaaga omwezi gwa kusatu wewawe tunaavira ano nga ziri abiri mu nnya eno ye programu esinga okubennene mu Africa in fact wano ku nsi esinga okubennene ne mu bwengula sinaba yejenkana atusimbula sawa snya atugendagera paka ku macha discovery kitegeza kuzula tuzula ebintu ebyenjawulo science technology embeera za phase za bulijjo we are all round chabaita discovery wakati awo tuina mwaka nyumira ka disclosure atuba tuogera kumakula katonda ge yakola agali mu ddagala wakati mu mmere gye tulya oba olyawo bye tubuusa amaaso nga bya muwendo nnyo kati mbeba z'okubanga oleka byonna byobadde okola n'owuliza discovery nenebaza emikwano abatuuliriza enkeera waliwo bannaffe nga bo batuuliza nkya bagenda ku YouTube naatekamu Sanike Omubede n'alaba vidiyo zaffe abaana ne bazidawunloadinga mwebale eno buli lwogenda ku YouTube ate kimpesa nnyo kubaawo obeera onyogeddeyo kasente nababuulira ekituufu ekiriwo anti ku YouTube abasinga kuffe tukolerawo ssente era nga naawe osobola tekiriiko nti atani ani anybody can. Kwano gyaffe abateekako data abali ebushenyeri abali ku boda ya Congo abatufunira ku mobile app banaffe abali e Kashera mwebali ku Kasheri mwebali kubanga kwemuli nnyo amawulire gasanyu okuva eri Bishop Sebukyu antumye bagambe nti abaagala nnyo era olunaku olw'enkya tugenda kubeera naye wano ku Kampala International Christian Center mujje tusabeko ffenna mu service zaffe ezitakyukanga zibeera bbiri as usual tuyingira sawa zibeera bbiri ez'okumakya first service olwa ate service yaffe ya main service ebeerawo sawa nnya ebeera mu nnimi zonna otweyunga kochi bakisofu nnyo abasomba bonna olide ku pasta Katende Vala abadde wano ng'atusomesa essomo lyatandika ery'amaanyi agali mu nnyimba amaanyi amalungi n'amaanyi amabi okusalawo kuli erigwe resident pastor Kisaki Richard naye abeerawo nnyo noza mwamulidde ku lunch hour mu wiikendi gye tumaliriza omusumba Yusuf Kazibwe owaffe abavubuka naye abeerawo nnyo omusumba Ndawula naye abeerawo nnyo olunaku olwaleero mazaalibwa ga mukama waffe Bishop Sebukyu Elijah era nga kyemmanyi ekirabo kyenyinza okumuwa ke kayimba kano ye kasinga okwagala mu bulamu bwe bonna bakayita Love at Home.
kaimba kwa mukama wafa kagala nyo. We wish you a happy birthday. Kubanga munange mukama akuje wala era kutwala wala. Bingi byokoledde eggwanga lino nga singa sigwa boli yao. Hosanna Joy. And I said to put